Tekyali Lilian Nansubuga ngono yaliko muka ssentebe w'eroso y'okutaano e Kalungu Richard Kyabaggu agambye okuttibwa mutabani we aziikiddwa ku kyalo Kabale Lwabenge mu Kalungu. Olwokubiri lwa wiiki eno twakulaze emboozi y'omusomesa ono Nansubuga ng'attiddwa era okunoonyereza ne kusonga mu mutabani we okuba mu lukwe. Bwe tutunula enju nga si mmenye naye nga good enough waliwo eyasuzeemu ng'omwana we. Omusomesa w'ekigo ky'e Busagula Robert Galiwango ne munne Francis Ssenabulya beekokodde olw'amateeka agaginya abanywi b'enjaga. Wabeerayo abanywa enjaga abalala nga mubamanyi kati teweeyibaala naawe bajja kukuba tukuziike. Mmeeya w'ekibuga ky'e Masaka Godfrey Kayemba afaayo ne ssentebe wa disitulikiti eyo Jude Mbabaali nabo boogedde ku ttemu erikolebwa abaana enzaalwa z'ebitundu. Ogunywa obuveera ku makya ne mufuuka bawaddanga. Ebintu ebyo bitukoze bubi nnyo. Omanyi nze ndi looya naye babikutabuseeko. Omwana owuwo yatemye, poliisi egenda kujja emukwate, olina okugenda owa obujulizi nga taata obuwa ku mwana wo twekamulaba akatogo akali awo. Bannange ensi eggwanga lyaffe lyetaaga essaala, nze njagadde basaba tusabe tusabe Mukama atuddiremu. Amyuka omubaka wa pulezidenti Kalungu Hajati Sarah Nannyanzi akakasizza abakungubazi nti mulekwa Emmanuel Walugembe yabakakasizza nti yeetayo mu kutta nnyina. Omwana yatidde era n'addamu mpola mpola nti mu butuufu nze nakikoze naye nsaba okunsonyiwa. Ssentebe Richard Kyabaggu anakuwaza abakungubazi ng'alombojja engeri mutabani Walugembe gye yeegezezzaamu okutta muto we Siza Kamanya era nga talina nkenyera yonna yeetayo ne mu kutta nnyina. Naye omwana alina sitole gy'ampadde engeri fane bwe baatuuse mu kkubo n'asiba epiki mu kkubo emmotoka ng'ejja. Nanga taata walundooza nange yabadde ayagala kunzita. Abammotoka ne bajja ne basiba ne bagamba nti ne bavaamu ne bajja ne bamuggyawo. Emmanuel Walugembe yakwatibwa ne banne okuli David Zimbe ne Lawrence Katerega era Kyabaggu ategeeza nti bakuumibwa mu makomera ag'enjawulo. Oluvannyuma omubiri gwa Nansubuga gugalamiziddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Ssenabulya baagala ayina yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.